Omulungi atulaba tuli mu maka g'omugenzi abadde speaker w'eggwanga oba speaker wa parliament y'eggwanga Uganda omukulu Jacob Oulanyah era ng'ebifaananyi w'okyabiraba bikyali bikakkamu nnyo embeera nzikakkamu embeera ya kukungubaga security yo egenze maso n'okukola omulimu gwayo eri abo bonna abasuubirwa mu kifo kino n'abo abaakajja mu nteekateeka y'okukungubaganga w'ekyafaanana naye nga njagala okubategeeza nti g'amawulire agatuuse ku bannayuganda lunaku lwabadde lwa Sunday ng'ennaku z'omwezi abiri omwezi ogwokusatu 2022 abannayuganda ne babeera ng'ate bafunye amawulire agategeezebwa nti abadde speaker w'eggwanga mu parliament y'eggwanga enkulu ate amaze okubirangasa omukka gw'enkomerero so byonna ebigenda mu maaso today byakukungubaga byonna ebifaananyi bye mulaba bikakkamu tunuulira emmotoka ez'enjawulo omu abadde atambula nga tusinziira mu maka ge wano we tuli ate era mu mbeera y'emu ndabye ne ku kifaananyi kya digi mu garage emu ezimu ku z'abadde alabikirako mu bifaananyi embeera nga bw'ekyatambula abakungubazi batandise okujja ab'ebitiibwa tubalabyeko ajje n'okatumba amala amaze okubeera ng'ate atuuka tulabye ku bammemba ba parliament abenjawulo betujja okuba nga tubategeeza mu maaso awo anabo bamaze okubeera ng'ate batuuka embeera yo nzikakkamu naye nga njagala okubategeeza oba okubajjukiza nti omukulu gwe twogerako yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 2-3 omwezi ogwokusatu guno gwennyini gwe yafiiriddemu omwaka 1965 era ng'ono munnayuganda asinze kumanyikibwa mu by'okulima munnamateeka ate era nga munnabyabufuzi abadde speaker wa parliament y'eggwanga Uganda ye 11 okuvira ddala 2021 paka wafiridde mu mwaka 2022 yalondebwa ng'ennaku z'omwezi 2024 omwezi ogwokutaano 2021 ng'era awo yali amaze okubeera ng'ate asinga eyali speaker wa parliament that is omukyara Rebecca alitwala Kadaga mukalulu akaliwe kululu abasinga kemwagubirira era nga waliwo vaawo mpitewo era nga n'okuwanyisiganya amaloboozi kwali kw'amaanyi nnyo paka ate omukulu Jacob Oulanyah weyeewangulira ekifo ekyo era nga awo wennyini n'atandika okubeera ng'atambuza ofiisi ye alabiddwako ennaku ntono nnyo azalabise ng'ate akubiriza parliament olw'okusoomoozebwa okwajjawo okw'obyobulamu obulwadde wano ne wali byatandika ng'okutambula wano ne wali nga buli omu awulira nti yalibanga mulwadde oba mukosefu kale nno yakomawokko mu komiti awo twamulaba ku parliament twamulaba n'agezaako n'okugamba nti abasinga lwaki eddoboozi ly'obulwadde abamu muliteeka mu politics muli savuwaza nnyo ate okusinga okuba nti tuddayo ku nnono ng'abantu okubeera nga mumusabira busabizi nkeesi bwe mba muwulidde nti muki mulwadde so ebimu ku bigambo bye bimu byeyageza okubeera ng'ate ateeka mu layini mu mbeera eyo naye nga njagala okutegeeza nti ye abadde mukiise mu paliyamenti y'eggwanga era ng'abadde akiikirira abantu b'Omoro County Constituency mu disitulikiti ye Omoro Acholi Subregion mu Northern Uganda abaddeyo bulungi nga embeera eyo agikwasaganya okulaba nti abantu beeyo obulamu bukyuka alabikidde mu butambi obw'enjawulo omuli obw'amasanyu mwamulaba mu paliyament nga waliwo okusanyuka ng'azina buli mazina aga buli kika alabikidde mu mbeera ey'okutambuza ekyuma kyekyo ekya ddigi abonga ddigi kwegamba ekyo nakyo kyewuunyisa abantu naddala nti yagitwalako ndumu ne mu paliyament abantu ne bamulaba nga kwegamba enkola yanjawulo nnyo tetujja mwerabira mu mbeera ey'okwambala botayi yava ku mataayi amawanvu n'asalawo okubeera ng'ate ayambala botayi mu mbeera ye kye yasalawo nti kyawulira kyayagala kyekimukolera ate ng'era olaba nti abadde asigala ali smart nnyo mu ngeri gy'atambuzamu ebintu bye pulezidenti w'eggwanga Uganda abadde asiima nnyo emirimu gy'akola era olaba nti ne mukalulu k'obwa sipiika yali mabegawe mu mbeera yonna n'aba NRM gye basalawo mu kokasi nti yaba abeera sipiika kale kwegamba nti emirimu gye ajjo gibadde gyeraga abamu era mu butambi obw'enjawulo mumulabye ku nsonga z'obuli bw'enguzi bwe yatwitira ffenna abannayuganda n'agamba nti kikwata ku ffenna buli omu waali enguzi ffenna bye tukwatako mwami oyo era byonna byonna binaamujjukirwako naye nga waatuukidde okufa abadde mu ggwanga erya Amerika mu Washington mu mbeera nti ekyo tumaze ebbanga nga muwulira amawulire ago g'okuba nti ali mitala w'amayanja ate era nga tufunye n'embeera ez'enjawulo ez'okumubika
unongano Embeera iragira ddala nti sinungi nakatono kale nno njagala okubategeeza nti ono omusajja abadde muyivu ekimala era yasomera ku Makerere University n'akola bachelors mu arts amateeka genjogeddeko nago yagafuna mu degree n'akola ne diploma mu legal practice tugamba okubeera nga ebintu by'okutambuza okutambulira amateeka nabyo bitegeera bulungi nnyo kale nno bingi nnyo twogere ki tuleke ki mu mbeera eno ey'okubeera ng'ate omukulu ono oba abadde speaker w'eggwanga atufuddeko byo bingi bijja kubeera ng'ate byogerwa naye nga kyenjagala okubeera ng'ate nnyongera okubategeeza nti ku ripooti z'okufa kwe ebyo tujja birekeranya ab'okwerinda abeebitiibwa mu ggwanga bonna bekikwatako abajja okubeera mu position okubanga babyogerera bajja kubeera ng'ate byonna babibatuusaako naye nga mu ssaawa eno bifaananyi ebikyaliwo tugenda batuusaako bingi nnyo paka ate tunatuuka ku lunaku olw'okuziika speeches ezinaabeerawo enteekateeka nga wenaafaanana byonna byonna mugenda kubeera ng'ate mubiraba bulungi eno ye Captain Music nze Lujja w'Omula Mirembe. Programu eno kutuusibwako aba Pause Construction Company Limited abakugu mu by'okuzimba bazimba kalina ez'ebyuma ssaako n'okuyiwa enkokoto basiiga langi n'okuddaabiriza ebizimbe ebya business n'amaka ago kusa ne kalonda yenna akwata ku by'okuzimba basangibwa ku Bobby Wine Road Gayaza kusa ne namba y'essimu nga w'ogira bawansi awo WhatsApp n'awo ayagala okubakubirako. Kisitu Electronics badiringira mu byamasanyalaze solar panels ku size zonna amasimu agatayitamu mazzi flat screen fridges ne kalonda yenna basangibwa ku Hanifa Tower kosa ne namba y'essimu nga w'ogira bawansawo gw'abeetaaze osobola baweereza ka WhatsApp kosa n'okubakubira essimu. Ziwa and Sons suppliers w'ebikozesebwa mu kisenge ng'ofuula ekisenge kye ekyenjawulo kirabike bulungi gula amasoka amalungi bed cover duvet mosquito nets towel ne kalonda yenna agwa mu kweri basangibwa ku mukwana Ked ne namba y'essimu weri wansawo. Sozo Properties agula ebintu ebikozeko ebyomunji restaurants gym saloon na bikyali mu mbeera nungi gende kireka Kamuli Road oba mukubireko ku namba y'essimu gyola bawo Maria Masa mukyala muyimbi mukyala muzadde ensonga z'abaana azitegeera nnyo ku YouTube Mariam for Children subscribing awuliriza music we omulungi aliko Facebook Mariam Music. Amanya gange nze nsuga Mustafa nkola ne Al Hira Holdings era ndoza abantu abazi batukubira bagenda olabanga yenze yennyini bwe balaba mu video atenze gubalabye kuki ku site yabwe abayo digester kira bisenti kati abantu batandise okukkiriza nti gwe mulembo oguliko kitufu kuba okusookera ddala omuna Uganda yali amanyi nti yaabo bokka abayina enzigi enfunda kwa bwe tuze twogerako nga ddala olabira ddala ennyumba eri wano naye nga tetulina kabuyonjo bwe tugiteeka ku mulundi guno apartment zino zirabika nga zirina space nnene nnyo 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 naye era nabo basazeewo okukozesa nkola eno. Basazeewo okukozesa nkola eno lwa nsonga olw'ebirungi n'emisomo gye tuzze tukola ki tusomesa abantu. Tutundiye ekinnya mulundi guno engeri mukikozeemu leero ndaba mwawudde mu biri bibiri saate bulijjo twali tulaba nga bye batadde tanka eno wabbali kwe muteeka amayinja. Biodigester n'eri entono kuba kati ndaba mwasemba otulambulako nga tukola entono ey'abantu 40 eno y'abantu 10 gye tuzze okukola olwaleero. So ekigikozesa nti nno oluusi twawudde lwa nsonga bantu 10 kitegeeza amazzi mangi. Oluusi ky'ovulaba nti omuntu oli ankubira ne mugamba ogenda giteeka ku ki ku nyumba ya kiyamaka apartments muzikiti ekereziya so oli wambulira ki kwagenda giteeka ne solo determining ne ngamba ontekeo ya bantu 10 ontekeo ya bantu 5 obatekeo ya bantu 4 soko tulambulie ku migaso nanyini nyumba zino zagenda ofuna mu biodigester eno gemukoledde kakati nanyini nyumba eno yesimye nnyo lwansonga nti eno biodigester era emigaso gyayo egigirimu gyagenda ofuna ekisooka tagenda kera olunaku agambe nti bannange si septic yajjudde nti nno ajyaleeta ekimotoka ate kimugyako ssente ng'olwedde yagizimba. So biodigester tegenda kera ku makya nti ejjudde so nabe kikyo ogwo mugaso gwe gusinga kubanga eri gundi yaffe twagikolanga naye ate era still ng'ejja n'ekulya lwa nsonga nti ebeera etuuka n'ejjula so etuuka ng'esigala ekulya wadde ng'ate wagiteekamu ssente yo nnyingi. Ekyokulala nti beauty ye egenda vaayo eya compound nti nno peva zigenda kuva eri engulu yonna gye mulengera paka eno amazzi era gagenda draininga gana ag'enkuba
ngagenda mukala akali ebbali awo nti no byute yoluja egenda vayo bulungi nnyo nwe manja gala simba wo muddo kisoboka aha nobo yagala simba wo muddogwo kubanga kati singa wa kamera afa kulaga nti no system ogira nti eri wansi futi bidi futi bidi kweno levo kutuimiridi aha wansi futi nga bidi so omuddo kakube guine mirandira jitia guba gujamira yes banange tetukolera bagagaboka ate era tetukolera tetusija baita bavu omuntu wa wansi omufuna mpola fenna jetugwa nange ndi mufuna mpola so sikolera bantu sina kikake ngama mbuno nonkolera baneno obula buli omu era buli omu nga boze bwetukola ki bwetukwata kati Alhila Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamocha Prince Charles Drive plot 45 Kamocha we wali offices zaffe tuine namba za masimu esoka ya Airtel 07017 66992 ne ya MTN 07892242 30 abasinga batumanyira mu biodigester kuba bwetuvudde nnyo mu kamera naye nga abaklanti baffe abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna mwetuli.